Kudde engulu biswaza. Nabadde mu famire nengibeeramu nga batandise okugyayo jambiya, naye Allah yatusaasidde tutambula, jambiya tezijja kuvaayo. Nabadde nvaayo lweggulo nempulira okuwomerera womerera mu nnyingo, siri mu lwazi lwazi, naye at least omusujja gwannumako emirundi ebiri. Kati olwaleero nkedde Wandegeya wali medical chambers, banzijeko akasaayi ne basangamu ka malaria plus abadde wakusaaga. Era omusawo aŋŋambye nanga nti atogenda mu ebyo, naye naawe oyagala nnyo ebyo ebintu. Omujega oyo tamanyi nti saagala byagale kanjala obuwulire sikuli mufutisa avuddewo nandikawo. Kati abadde agenda kuleka wani? Kale no neŋŋamba nti kanzije, ate bwenva wano nina gye ŋŋenda omusawo njagendayo lwaggulo. Kasita mbabuulire baga nti muzaata lutemye mufunye ebyokwogera ku kabuli sikyo yatubuulidde mubambi, naye nange namulabye yafulumyeko nemmanju eyo kuba omusajja omukulu ogwo gwe balesewo sikuli mufuta oyinza ogenda eyo emmanju saawa zino, naye mungu mpulidde kasiteredde nga ensonga eyokubiri. Ekyo isima kitegeeza kubaagala oba kitegeeza kubanga nabatamwa? That is me biyinza. Era bw'obeera ng'oli mukyala ne kakutanda n'ompa muwalawo nti muwasizza gwe ng'oyabula n'emikono jjako omanyi oyo saagala kuwuliza birala kwabeera nga muzaatono yamututte bwenkyuso bwentambuza ebyange. Nalina edduwa 25 last year ewaffe wali ekigoogwa, naye nendeka abagenyi nga nene edduwa ya muzeeyi Walubi weeri, nendeka abagenyi bange benayita nenzija mu dduwa eno nengibeeramu awa namba nemmala nenziruka. Bankyomera, bankyomera basuhaba nanyawe nenze nga nze mmanyi mano sibalinaako nsonga nnene, naye nze musajja mukulu.